wafuna obuzibu ne management kiki ddala ekyatuuka kuba abawagizi bwe batubuuza Nina Rose agwawo essaawa zino Nina Rose talina waagwa talina management apparently era nga nze ndi muntu omulambulukufu eri abawagizi bange tinvayo ne mbagamba kiba kigenze maaso bwe mba nyina management empya gye mbagenda okusayininga nabo era njavaayo mbalambulule mbayite oba nkube ebifaananyi bipostinge ku social media handles zange for now my YouTube channel is nowhere siri ku YouTube kasooke tuzimalirize era abawagizi bange nja kuba mbagamba bwe mba nzizeeko ku YouTube kiki ddala ddala ekyatuukawo kuba nti black market etuuka n'okutwala YouTube channel yo ati ndowooza abantu njagala beerabire byebyo nange bye nasayiningira I didn't know nti ndituuka banzigyeko YouTube channel yange be bagitandika asi be bagitandika nawe okkiriza mu statement Chameleone gye yakola nti nno bamaneja babiri tebalina mugaso gwe bakola Well, nze sigikirizaamu nga ye bwagikirizaamu but nyinza ogisupportinga because we all have different experiences nze nyinza okugamba mu ndongo eno mwerimbiseemu abantu abatali manager naye nga beeyise ki bamanager abamu bajja kufuna hype abamu bajja kuyisaawo bintu byabwe nga tomanyi naye ne beerabira nti omuyimbi nga gwolina ekirooto oyina ebiruubirirwa tebayinza kukutwala sipiidi nga bogweyaga ndowooza ekisinza okulemesa nze okubeera nga nemererwa ne management esinga kunvuga speed siri mukazi ayagala nnyo ebyamangu nekolerera ebyange so tutuuka ne tulemegwa na the long run because mba ndaba tebikwatagana sawa okay tuvuddeko awo katini Nina munaye twawulira nti nno wadda ku biragalalagala naye kye twebuuza nti abayimbi drugs kize mukozesa cocaine njaga yennyini mukozesa ki mwenge nze nziraawo gy'oli mmanyi buli omu kyakozesa buli omu aba ne poison ye mulamu tenyinza okugamba nti ebiragalagala bibi nganze omuntu yabikozesako nevayo nekyogerako sisobola kukiddirira nti nziremu ngambe nti birungi mulekerawo namu abanamawulire okubuzaabuza abantu Nina Rose yazze ku biragalagala omwana ajja kukwata ebiragalagala agenda abikozese because fani wa Nina because mumubuzaabuza that's not true please every youth that is there stay away from drugs keep away distance yourself and please if you see a group or any influence that is trying to influence you please stay away or preach the bad in it. Clarifying ensonga eno kuba abawagizi nabo batutamye buli kaseera bajja kuffe bannamawulire kababuuza kiki ddala ekiriwo between Nina Rose and Daddy Andre mujja kibuuza Daddy Andre Nina Rose ali mu music apparently ndi mu focusinga ku music ndi mu focusinga to give back to the people ndi mu focusinga to preach about drugs and that's what I'm on. Ensonga gye yavaayo n'agamba nti nno mukyali babiri ntuufu sinze so ebisigadde bimubuuze sagala kwogera sagala ombuuze ye bye yayogera tuli bantu banjawulo I don't want to talk about another artist right now. Love you, thank you. Aimba chako Zera wentane kueleza baby nakuja aimba chako Electrico Savino, Jagaramani, Sambe, Asanote, Ezindeso, I know, show you, it's internet, Then Bagaran, Yokatimba waiting. Wow, does it? Electrico Savino, Jagaramani, Sambe, Asanote, Ezindeso, I know, show you, it's internet, Bonnie Kipande, Timbani Yaya Wana.